Mwebale kwe kuumira kumukuto oga Ugandan lifestyle. Amanya nze sigawa molishid. Mbagala nyo na jamusiziro kubanga mogoberira. Kale, akatubeke mbozi zetu itamu waneno mpora mpora. Osanga, unafunamu, chikugasa. Ngaruta andikideko kubantu abakozesa obusimu bw'amapeesa. Nono mwe ensi egenda kubeera ng'ebaleka emabega era mwandibadde mwanguyira ddala ne mufuna zino essimu ze baakazaako eza smartphone oba seereza. Lwaki? Omwami Nyombi Tembo ng'onono ye director wa Rulo Communication Development Agency era nga kino eno we twogerera kyasobodde okuba nga kyeyubula ne kituumibwa Uganda Communications Universal Services and Access Fund. Banonono, chebaruano kulaba, ngabuli muna Uganda, at least kwa afuna smartphone. Buli muna Uganda, ngasobolo fune simu yu seriza. Orenso, ngantibaina, minimu mingi nyo, jibagala, jive kumukono mukono, ate jide ku smartphones. Ngosobolo kubera ne data wo, osobolo kubera ne simu yo, nosobolo kubanga, minimu jo, ujikakarabiza wo, mpola mpola. Nono waneno, baga amanti bagenda kufuko kulaba nga ebei ya data ekendeera. Kubanga sawa zinosanga abantu, buli omu abeera nga alinze Freaky Friday. Agamba Friday, Saturday, Sunday, abeera gwako ku Monday. Kanideche kiseera, afuneka data akobwerere. Abalala, babeerawo, nafuna omuntu, namuteeka kutugabane. That is togera kwa Airtel. N'abalala. Kumikutu emirala, bweba tuwebetete, nkanya iraba cha gamantika data, kachari wagulu. Botunu ulira kusaide ya wifi, wifi waneno, ntono nyo. Sera visingo gane mu restaurant, singazira ganti wali urive wifi. Nine weka nganga, otuse kufuruma, nga network atena bakubanga esika. So, kati echa data, ne internet, waneno chicharimu obuzibu. Hei, kadata kachari mkoba guru, banabaga matibage na kurwana okulabanga, emiwendo ja data, jike ndi, labuli muntu asobola okubanga aina access ku internet. Ngo sobolo gena ku internet, nofubo okulabanga okulira ku eminemu jojo na. Bagamba, na hama simu aga smartphone, bagenda kurwana nyo gake bei. Kubawa toki ya sawa zino, esimu ya sobolo gena ku internet, ino sobolo kubango jikulila kwa choya gala. Zisa ni kila wakati we mitualo, kumi neta anono ukuda wagule za smartphone, atobo ukute second hand. Katibano baga amanti, bagi na kufupo ukulaba, ngabalu wana, ama simu wago, kasobolo kubanga, gaka muko kubei. Katichita geza anti, mwabai na buma pesa, bali mkubalu wanyisa. Sinti bagenda basiba, obaba wajewo, nebali mbazibula maso, msobolo kubanga, mufuna amasimu agasereza. Oyinza okugamba nti akatifa abanaku kino kituleseewa tugenda kubeera nga tutandikirawa. Nonno bano nga bwe nkugambye bali ku kikwe kweto okukakkanya ebbeeyi ya smartphone. Waliwo abantu abakozesa obubi amasimu ganeeno aga smartphone olina agakwasa obutambi obutategeerekeka. Abalala ne bagenda ku Facebook, social media nga bawemula bavuma n'ebirala. Ensangi zino kati TikTok yeriko. Banono no siche bafokasi nzeko, nti bantu kugenda ku social media. Bafokasi nze, cha bantu kukozi saka na masimu, okudukanya eminemu jawe, oba okubagondeza obulamu. Okitegedde bulungi nnyo, kali, chechibina, echa Uganda Communications Universal Service and Access Fund. Kali, gwawe na ina kasimu akatono, manyantino wetaga okufuna smartphone. Waliwe emyaka egimu egigendo sigalira emabega. Nosanga abakadde n'abantu abamu nga n'okutaya care time bamala musomera namba nti kati nyigeeno nyigeeri. Abandi nga tasobola na kunyiga namba nti aziteekamu okwetera care time. Kitegeeza oba izo sigalira emabega. Naye era wetegereza nti enamba y'abantu abasinga obungi by the way abagagga abalinamu ku ssente. Bono nyeleza nyo esimu zaabwe, ziba singa okutwala nyo nge cha makuru, obanga ichomu gaso. Ze simu ezo, izama pesa. Echisoka simu izama pesa baga manti, ziba mpangazi. Ndinewe kwa wansi, osobolo jiro ndawo, nesigalanga na mubulunji. So nga atezi neza smartphone, wegwa kubibili, oino kugulako chimu. Either, obo ino kugulako screen,
Owase cho eliana liba ni mazo kulachi wukufa. Esimu ya smart, ezimu katizina inbuilt batteries. Chitegeza oina gula battery ndara, era makanika na aji kutera. Musobo neno, na usanga muno na omugama, timune mpaku eli eliandaliu, omulimru kwa guwede kuwa abasobololi kuwa, no sobola okutekamu, no jikozesa choya gali simu yu. Aina echilala, buru wako omuliru, bubera kwa omuliru na guru ila kwa dala, akisimu kasuwa mara wiki emu, nga kwekali, na ingo ukakozesa. Wachubulila, songa te smartphone, wabera o, nekusikilizo kola chino, chiri, ya chizibu nyo mtu wakubela ku smartphone, wabanga ene simu ya smartphone, na hata teka kwa buzanyo, akazanya kakwa atenyo ku smartphone, ndo za kika temple run, guno mula wangali wali edi alika gundi, aduka, pako mnilo kukwako. So, baneno baga amantewe, namena, bagena kubela anga, bagi kwa sakanya mbiteleze, abe simu entono, musoke muziveko, ate mode kuzino esimu enene. Neze ndoza, mundoza yange, ntibuli mtu wa dembo kose chindu chaya gala. Ulea soro kubela wanga, jeta nonya mine mje, kujikuwa saganyiza ku social media, oba kujikuwa saganyiza ku smartphone. Nga jiri physically, kati omuntu atunda change, ejo chimunga sizawa, oba omuntu atunda kabala gala. Anyway, kale, fetuliwa supportinga, buli nteka teke na abeleze, atitulabe chiche na agata kubana Uganda. Nzisiga wa mulishidi.